Bino bye ngenda okubagamba mbyogera nga nze Ssaalongo Lubo wa Ssekyeete alibatasaabadde talisomoka. Mukimanyi nti nze ndi mabega waabo Abasiraamu abalokole abo bonna abookya ebyobuwangwa. Mujja kubuuza Ssaalongo abadde ki, naye mpuliriza bulungi. Bajjajjaffe baalugira ne balutuusa, tikiiso kya mbuzi kirekerera omussi ate ne kitunuulira omubaazi. Njagala nze naawe tufumiitirize. Wali olabyeyo Omusiraamu yenna agenda mu maka g'omuntu nga tebamuwadde lukisa, n'ajjayo abalongo n'amayembe n'ebirala n'abikumaku omuliro. Wali olabyeyo omusumba yenna akwata ebintu ebyo n'abikumaku omuliro nga nnyini be si yamuwadde olukisa? Kino kyetaaga jasi kulowoozaako na kufumiitiriza. Era obutambi bwonna bwenzize ndaba, olaba sheeka ng'akutte abalongo ng'ali mu kubasalaasala mu nnyumba y'oyo kennyini nnini, kubanga yabeeramu wadde olukisa. Era enzimba zonna muziraba ezimenyebwa, obutambi bwonna bulaga nti bannyini byo be babeera bawadde bali olukisa obusaanyaawo. Pasita bw'amala okugamba nti yatula nti olukusi, akugamba ddayo ekuliiti ebintu by'olinayo tubikumeko omuliro. Teriyo pasita akulumba wuwo ku mpaka. Gwe wali olabyeyo Lubaale akuba pasita oba imaamu? Gwe olowooza lwaki Lubaale akuba nnyo ono eyabitwala? Kuba y'alina omusango? Mulekeraawo okusalira abantu bali omusango kubanga bano be babitwalayo. Gwe bakugamba nti gwa mutuuyi ng'ogwayo. Bano ababitwala be baliko obuzibu, lwaki mbagamba bwentyo? Nti ye akola abalongo ng'akimanyi nti nkyagenda kufuna ssente. Bw'atafuna ssente n'agenda ne bamusomera ku dduwa, embeera n'etereeramu imaamu ng'amugamba ebintu ebyo bireete tubikumeko omuliro ng'abitwalayo. Bw'agenda ewa pasita, pasita n'amugamba linnyira sitaani, naye sooka omala okuleeta sitaani gw'olinayo ewaka ng'amuleeta ng'amukumako omuliro. Tubuuza omusango gw'ani? Jjajja y'amanyi omutuufu. Gwe beera eyo, genda okole ku lisaaki abantu bonna bonna abaali bakutteko ebintu ne babitwalira abantu abo simanyi abalokole, twaliramu n'Abasiraamu, buli eyali abitutteyo akubuulire embeera gy'alimu. Naye bapasita bo basigala bagenda mu maaso kubanga si be balina omusango. Kati tusalira bwereere omusango netugusalira abantu abo. Era kino kigenda eri Bassenkulu. Omuntu yenna ng'olaba ng'akyali muyabayaba, ng'akyali mu bino njagala ssente nkula balongo okufuna ssente, sooka olindemu. Kubanga ogenda mukulira abalongo bagaana omuweerawo ssente ng'akyalina ebirala eby'okutereeza, yabikwata abikumeko omuliro. Oli omuwangire ejjembe olw'okuba oyagala ssente, n'oli gw'oliwangidde ng'ayagala ssente, mwenna muwunzike nga muvudde ku mulamwa gw'ejjembe. Ekituufu kiri nti Lubaale agaba, naye ate akebera mutima. Takebera gwe by'oyagala, wabula ayina kukulira by'oteekeddwa kubeera nabyo. Kati mugende mu maaso n'okunenya abantu bano nti bakola bubi okuwokya ebintu byaffe. Nze nga nze endowooza ya nga nze omuntu temuntu ali obubi. Ekizibu kye tuyina kyekyo eky'abantu be tukolera ebintu nga tebannabitegeera. Kuba naffe wano era eyo embeera ekyatulimu abasawo, omuntu oluba okujjaewo bye baakukolera bifu tubisuule tubifugike. Ekyenjawulo nti ffe tubikumako mulyo genda ettanda. Ebintu by'abantu biri ebyo bijjudde, naye nga basawo bye baabagamba nga bitwale bifugike tukuwe bino. Kitegeeza ekiri eri neno gye kiri ekyawukana muntu bali bookya ate ffe tetwokya. Kati obuzibu bwe buli be bantu abatwalayo ebintu ebyo. Katufube nnyo okulaba ng'abantu tubasomesa omuntu otukumukolera ekintu nga ddala ky'omukolera akitegedde. Tulekeraawo okutambulira mu supiidi ey'amaanyi. Naffe abasawo tukoze omulimu gw'amaanyi okukolera abantu ebintu nga tebannabitegeera. Omuntu musomese, twala obudde ng'omusomesa, bw'aba tayagala byamangu muleke agende okusinga okukola ebintu ebigenda omussa, kubanga Lubaale mutemu akutta n'olowooza nti wakola kifaalo. Nze ndowooza ekizibu kiri ku bano abatwalayo ebintu.
abankumira omutenza.